egwanga eri Amerika jebuvuddeko negwanga eri UK ba issuinga terra alert eri egwanga eri Uganda nga wanono bali balabula abantu baabwe obutaddamu kuwuba lubulwa kigere mu gwanga lya Uganda mpaka ebbanga egere lye bali ba babagambye kakati nno wiki ng'emu emabega waliye ekivvulu ekyali kitegekeddwa ekya Tinta mu wiki eno gye tukubye omugongo ekivvulu ekyo nga kyali kirina kubeera mu bitundu by'ejjinja ekimanyikiddwa nga nnyegenyege era nga UK na Amerika baavaayo era buto ne ba issuinga terra alert endala ne bagamba abantu baabwe obutaddamu oba obuteetantala kugenda mu kivvulu ekyo ekyali mu bitundu by'ejjinja okumpi ne River Nile ekyannyegenyege. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwatyo yayungula amagye n'ebitongole ebirala ebyokwerinda ne biyiika mu bitundu by'ejjinja nga naye yeekengedde ekigenda okuddirira ng'era embeera bw'eri mu ggwanga lya Uganda mwenna bwe mugiraba obuyambi bwamutemebwako ebintu bitambula nga bwe biri era ng'olwaleero ali mu kunoonya ngeri gy'ebbululamu ng'agenda mu mawanga ag'enjawulo ologa muyambeko okubeera nga gakolagana n'emirimu n'okumuyambako financially mu bintu eby'enjawulo nga kyataddeko ennyo omulaka ge mafuta agali mu bitundu bya Lake Albert mu Bunyoro agalina okubeera nga gaggyibwayo awolunno gagamba nti gakubeera nga agaganyurwamu obutitimbe n'obutitimbe ye nga ye nga tataddeko bannayuganda era nga kyekimu ku bireetedde ebitongole eby'enjawulo omuli Human Rights Watch n'ebitongole ebirala ne bannamateeka ab'enjawulo mu ggwanga eri Amerika abali ku ludda olwa Robert Kyagulanyi Bobi Wine okuvaayo nate ne bamuteekako embeera nga bagamba nti bino byonna byaluubirira tebijja kuyitamu kagwake ketonye. Njagala okutandika n'okutumirako yonna gy'ompulirira nti webala okubeera nga weekuumidde ku mukutu ogabaye bala kumperedde obulamu n'otuuka nate nkya y'olunaku olwaleero ng'olyomu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwako abantu bammwe Omukama Katonda yeyongere okubatuweera ekiwummulo eky'emirembe abalina abalwadde n'abatendewaliddwa yeyongere okubagumya olunaku lw'enkya lujja kubeera yadde yaddeko ng'omubi omweru kakati nno oluvannyuma lw'ebigambo bye nkugambye mu ntandikwa ya vidiyo eno ebyava mu ggwanga eri Amerika ne UK nga ne gye buvuddeko akabinja aka ADF katemula abagwira babiri okuva mu ggwanga erya UK n'omunayuganda omu era nga kino kyekyaviirako terra alert eyokubiri eyaweebwayo ku kivvulu ekyannyeganyege ekyawedde wiiki eno gye tukubye omugongo ku lunaku olwa wiikendi ku mande eya wiiki eno kyabadde kifundikiddwa era nga wano njagala okubeera nga nkugamba nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa oluvannyuma lw'okuva mu UAE ng'enteekateeka ye etambudde bulungi ng'era bulijjo bw'aduulira abantu bano avuddeyo nate n'abaduulira mu bbaluwa gy'awandiikidde ku mukutu gwe ogwa Twitter nga 15 November w'omwaka guno wenjogerera ebbaluwa ne badde yakafuluma n'enjigwa mu mitambo era bwentyo n'enjagala naawe njikuyitiremu obeere nga ogyekenneenya ng'era bulijjo bw'ayogera bannayuganda bannange naye nga ddala abazzukulu bw'atyo n'atandika ebigambo bye ng'era bulijjo bw'abyogera era bw'atyo n'ayogera ng'agamba nti abantu bano Abamerika n'abava mu ggwanga erya UK bye boogera tebabiinaako mutwe na magulu nti newankubadde baagaana abantu baabwe okujja mu ggwanga erya Uganda abantu bano be bamu be batukolako obulumbaganyi mu ggwanga lyaffe nga befuula nti nno bo bamaanyi nnyo era ba muwendo nnyo nti mu buli ggwanga bayinamu ebitongole eby'enjawulo era ng'ebitongole bino mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa agamba nti aba British n'Abamerika be bamu kubamukolako obulumbaganyi tujja kulindirira gye bigenda okuggwera naye nga muwulidde ebigambo bye njagadde kubiyita mu bimpimpi briefly mu biri mu bbaluwa eyo gy'awandiikidde ku mukutu gwe ogwa Twitter olunaku olwaleero era nga eyali yagadde okubeera ng'amanya ebikira ku ebyo ebbaluwa genda ogiyiteyitemu mpolampola kyannaku nnyo nti mu bigambo by'ayogedde agambye nti obuberege buno bwa ADF bwayingira eggwanga lya Uganda era ne butandika okulabika nti butta n'okutirimbula abantu naye nga mu kufundikira kwe agamba nti nno bamanyi bulungi nnyo ekyokkola era nga
bakikoledde ddala okumala akabanga akawera. Ntinewe wabaawo ekintu kyonna ekiguddewo mu ggwanga lya Uganda baba kimanyiko era babaine engeri gye bagendo kihandolingamu. Akabonero nno bigambo bino omuntu ono byayogedde newankubadde yandifundikiranga atabitegedde bulungi naye alinga atulaga nti ayina omukono munene nnyo mu bulumbaganyo obutukolebwako kubanga bwagamba nti nno newankubadde Amerika n'aba British bavuddeyo kulabika nti batuwa terror alert. Ffe tumanyi ekyokkola era nga bulijjo tubadde nga tukihandolinga era nga ne wabaawo ekintu kyonna ekibaddewo ffe tuba tukimanyiiko omutwe n'amagulu. Mami Yoweri Kaguta Tibuhaburo jja kubitunnyonnyola mpola mpola eyonvuddeyo baganda bange nabwe kityo ye mbeera eriwo olunaku olwaleero okuva mu ggwanga eri Amerika. Kye kigenda okuddirira Mami Yoweri Kaguta Tibuhaburo bweyeyongerayo okuduulira abantu bano bweyeyongerayo okubalaga nti nno ye tayagala kumanya newankubadde ng'ebitongole eby'enjawulo ebiri mu mawanga gano gombiriri bifubye okulabika nti bimujjako obuyambi mu ngeri emu oba endala naye yeeyongera kubalaga kibuli nti tayagala kumanya oba babumujjako oba tebabumujjako tebimukwatako. What do you think will happen? Kubanga ffe tubadde tuddukira nnyo eri amawanga gano gombiriri okulabika nti gatujuna mu ngeri emu oba endala tulabikenga geegamu kugaleeteddwa omukulu ono okwekuumira mu ntebe. I know impact ya jiulira na ya gala kwefula ata jiulira chichiri chengame mvidu yange jemfundikide timami Yoweri Kaguta Tibuhaburo ya gala nyo kulivinga indinayo obabu hito obulamu obuo kwe sudia obulamu obuo kwe eri mbali mba kati atula gamu mbalu weno jawandi kidenga 15 November mwaka guno ntiteyegu ya bantubano tayagala kumanya uloku banga yafunyeyo kadiru mu UAE uloku banga yafunyeyo kadiru no mkulu amanyiki duanga Mohammed Al-Nayan. Nayo olwaleero biki ebigenda okuddirira eggwanga bwe lyeyongerayo bweri timutegedde bivudde mu Parliament bye mbabulidde mu video ku byamafuta era nga nabyo bikyali awo funding teriiwo ate nga UNOC yeeyamera bikambwe eyagala kukola mulimu ogwo. Ani agenda ofujjirira ebitongole nga bino? Government okujjako ng'eyina agenda eri emabega gyeyagala okukola okubbira mu bannayuganda nteekateeka kigyetaddewo okulabika nti emiwendo gino gyeyagala gikkakkane dala jina kakana effectively obeeri mukwerimba bwerimbi oba bali mukutambulira mbulamu bwa kulimba bannayuganda nti buli kimu kiryoke naye nga atete wali kiryoke. Ffe tugenda kulinda gibinaggwera naye nga bibyo nebivuddewo mu ggwanga erya Uganda era nga Mami Yoweri Kaguta Tibuhaburo avuddeyo bwatyo naye anukula the British n'Abamerika nga bagamba nti mutawaana mu bintu byammwe tubimanyi bwe mutwe mutukola mutukanga kanga nati tetuina kyetufiirwa oba mujja mu Uganda oba temujja kuno konna bakuyita kwegumya baganda bange. Reality eri nti kuno konna bakuyita kwegumya kubanga foreign aid gwe tubadde tufuna okuva mu mawanga gano gombiriri muyitirivu nnyo ebitagambika obuyambi buli mwaka nga mu Europe mwokka oba mu UK tubadde tujjayo miliyoni pound lwenda mu 85 paya miliyoni pound lwenda mu 85 paya atenga mu America tubadde tujjayo bilioni ne bilioni atenga ere bitongole ebyenjawulo nga World Bank nabyo tubadde tubijjamu kumpi bilioni dola anga 15 kati awonno bwe bubwo obuyambi obwo bwonna bujjiddwa ku ggwanga lya Uganda nga tukola budget eya buli mwaka nga budget eyo eba tuyina okwewola wetuukirire. What do you think will happen baganda bange? Abali okumpi ne Mami Yoweri Kaguta Tibuhaburo mugambe amalala gakulembera kigo. Atenga ffe kye twagala bino bye twali tuluubirira tutandika omulabanga atandika okwedifendinga kino kibayita okwedifendinga kino kibayita okwerwanako buli w'obeera mu lutalo n'otandika kwedifendinga vabale omanya bakuwangudde kakati n'abali ku ludda luno olwaffe njagala okubakuutira okweyongerayo okupika okuteekamu amaanyi obutayimirira okweyongerayo okuteeka ku mikutu egy'enjawulo ebintu ebiraga embeera eri mu ggwanga lya Uganda tujja kuwangula inshaallah nga Katonda yali ku ludda lwaffe. Abankuumire tutambudde ne Shei Ashiraf omulombi weddu wange onaakola ku bintu eby'enjawulo eri ggwa lya Uganda nawe ali ebweru w'eggwanga munoonyeeko ojja kubeera ng'ofunawo enjawulo. Mbaagala nnyo tuddiŋŋane mu vidiyo yaffe eddako bugaba abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo naye mujja kaddata abannyongererewo ebirungi lufukunya mubeere bulungi mweraba.